unaku wali wa sanga alieni skini najja ne group ya watu 15 njaga lo mchekinga nagana ne musawa mudembe mchekinge zo na musawa mudembe ye yamvoma begana kuve mumi kutama na menye oluba na manye ne gabamu bobo ya busanga wa umuryango ku Vox Mario baba musaba meka nalibo bomu wekolera Vox nalikozo kambi wale no kumchi wale no kwa sande sawa tande dakika neza kilo yajja wano ku balaza mandi ku macha ne mulaba obuzibu yaina yangamba ati yakubwa era mu kusoka twali tumusabye an initial payment ya mitwala 5 gataina ne tukiriziganya nti katumukoleko olw'ensonga ffenna tuli bantu ate omuntu tayinza kujja wuwo mu mbeera gye yalimu n'omuleka agende bwatyo embeera gye yalimu obudde buno weyajjira baali baamukuba amannyo nga luno oluba lwakyama okukyamira ddala ne tusiba tugezeeko okulaba nti tuluzza ludde mu position ekyokubiri ne tulaba nti tusiba n'obunyiwe splinting twakakasa nti n'okutambula omumwa guno guba tebikola ki tebutambula so ne tuba nga tumujja ku byokulya okumala omwezi mulamba then tulabe progress kye tunaba tukoze Alieni, otambula ne ganga ya bantu bameka? Tutambula, tuza kumanya ganga ya bantu bameka, tutambula na kukuba andi sita. Kusegeke. Kwezi ya tambula na bantu bameka. Hala iti li? Iwachi. Mwezi wa misa angu. Security. Haa, kasito shitege. Katipone la gajali, la wajia kuta, lebyo mwze la gajali langa wa kabine AK. Bafa mfumu tuja tasura kuwa kwa statement. Nenga singa baina security, singa wetuwe balini nika. I'm going to go to the house. Wazze kunako lwe sande nageza ku checkinga naye n'ogaana kyate n'omukuba n'omukuba bawunsa kati obuna makola bwaki bawunsa bwatumanya ekyo bakozesa ennyemibiri kufuuka byomu kati ze singa ye yankubye kati wabadde omucekinga mukulaba singa ye yankubye sinaga gwoza ffe tebatukubamu naffe batukubamu twagamba platform okujauga mala te bawunsa yakozesa yankubya awe kibe bagoba akulina Mega ni sofa bangu sadi ya kolechi. Kole yu.